bafunangamo butakanya nadolo busente buno bali ngabuva mu njyo mabigaka wangamo batabula eh waru bafuna ukadwa wali busatu ngabanegana nibabirwaniramu nenzigera nengeza kutawulembereyo zaabo bakoria decision kandi atutunde buli mutafune ki share ye bali bakanyiza ne baya milioni 13 naba wako milioni 7 that very day nwasigala 5 kati chena buli ndabana bano bakanya sente zo baziteresani Simon fun enough Simon bwakwata sente inafuna mwatengendo na tambula bona te bamanya tambula ye mfakita marobozo zona gajjanga batusokuleta balance wali ngabaga anti yate swazi bali awe yabo nabakola lukuju kuju kubaba ko sente ninga ne swaza gatamanya tambula zani za Simon obuka data no babo bawo wano omwala nagawa olunga naye chachankalanye olwaki cha Simon okubula nga kiriza ta kiziganya nabyo gante kisoboka abantu bakoze kuju kuju tubako sente nebino bibe nakabyo musayibara kabiba bipanze bupanzi nagawa we katine nkubira kugundi nibampa gundi kuani baya simu nenjogera naye nimubuze ibintu bino obitegedde bulungi nanga kitofu ibintu bitofu kati abasatu olubaga lugabana sente zino buli omwo milioni 10 na meka 15 etano bazi reservinga zigenda kola kubijja waluwa watanda kumalizwa kubijja yagenda kola kati 15 dube yaliwo wano nabazze naye era first time yangana bimula bakokoro kakati ne swazi nga wali kinavamba gandi bana mukore ndaga nebe mba mugabana sente ezanaga wazo muzireka wano sagala mugende nazo kuba manya shijjo kuddako mu mbera yo kugabana mwagoberia DNA results ezaze singa bali bazinga bamazo kote saba mazo confirminga nti be bachi nakati wetuli baya ngapata nsukaya narudi yagula nibanga ndi yagana kandi yali rede bamudize sentezi ze yabawa talina buzi era bisikira era bikako mu nsongezo bali bana bibakanya gundi yabe bingi ti bali myaka bona basajja bakuru bali bana buka Nujia obisige manyagangi, atrawa kasera kanoke njini, nyongero babu zako, nembe waza, okubira nga mugobe ya program za fee, zenja wulu. Zetuwa tusako, mkasera kona. Uenjogeri la kasera kano, mbaweleza nga sinzi de kajansi, reza B. Eranga, kumulama gotuliko ba kunsonga jetugeza kukubira nga tugusa, yeyokulaba nga tugobira insonga zinozona, ezitambula mnyumba yomo genzi Kafeero. Nenga ono wendi, emabiga wangi, maka agali emabiga wangi, gegogeru wako, age kajansi. Wetu tunulira ebimu kubiali, ebiobugagabi yomo genzi Paulo Kafeero tujja kunokolayo enyumba eno gemula mbifananyi enyumba eno likubukazi bwa footi nga 5 ku nkaago ba 5 kwa 5 ngera eriko amaka agasuramu emanju then mu maso eri ku main road kuliko emizigo ejenja ulo ejja business gaite amaduka mu footi footi naye nga mu mbeera gye tutuukiddemu olunaku olwaleero enyumba eno yatundibwa abaana bana okuli Simon Dube, Swaziniga, Nomuwala, Nagawa. Tugenda kubanga tulondola ensonga iyo mbeera gye batundiramu ennyumba eno nenga kuchino tugenda kubanga twogerako ko ne ssentebe w'ekitundu kino tutegedde y'omwami tutegezeddwako nti y'omwami Asali Muhammad agenda kubanga atubuulira abaana bano bagoberera mitendera ki okulabanga batunda ebyobugagga oba ennyumba ya mukadde waabwe eno chalo chino bachiita Reza Zone B nga kiri mu mutungo wadi mu ndege divisioni mu makinde sabaga municipality oli mulonde wa kisanja kine ekigwako obo baddo jowereza abantu alhamdulillah mabega ko kisanja kire kya rundo babiri gumu nali nkolango wa defense ku government ye ku government ya mamu kibi Charles then kweno nendo banga chairman Chia mana manya gwae. Alhaji Sali Muhammadi. Nizo kungera ku nyumba ya chuma. Tusanyiso kula ba sentebe. Sentebe nyumba ya chuma. Tusanyiso kula bila kodala. Mkama wange ututukide wano. Ebitambula mawuliro biraba.
enju y'omutu eyali omutuuzeewo omugenzi Paul Kafeero erimu nabe omuliro gubumbujja abaana balwanagana balina bingi nnyo ebyekwaso bye balina mu mbeera eno etambula naye okusookera ddala tusooke twogere ku mutuuzeewo nkiwa ebiseera ebyo wamulabako embeera gye mwawangaaliramu yali etya Kafeero twawangala mulembe guli lutu yasooka nali wa defense naye twawangala naye ku kyalo kuno nga ye musajja atalina akozero goyinza ganti yagendako ne kwero sinti bamuwabidde wabula ekyali kimumanyiddwako ekintu kye kimu kuyingira late musajja nga mwakabisi nga bwe yali amanyiddwa mu mbeera ye muntu wa mbisi nga kye kigundi ye yokka naye nga teyalina lutalo lwonna Kafeero ku kitundu era teri muntu ayinza kuga nti yakolako lutalo ne Kafeero ntuba mubaliraano oba ku kyalo tewali tewali zero yonna ku Kafeero zero ku mugenzi okuleka tutandise kuwulira mbeera kati evaayo okujjako oluvannyuma Kafeero nga amaze okufa kye nzijukira nti taata we yajja muzeeyi nanganga waliwo ne muganda wa Kafeero gwe yajja naye muzeeyi yali mutontono bw'ati sijjukira mannya ge ne bajja nga bazze taking over bintu bya Kafeero so ne bangubira essimu ne nzijja ngo wa defense nensanga muzeeyi nanganga ng'ali awo n'olutalo n'abaana baaliwo waliwo n'abakyala bamu talo nga luli awo lw'amaanyi muzeeyi yagala ku taking over era nali omu ne muganda nti muzeeyi ky'ogenda okukola tekijja kukola nga waliwo abaana there is no way wasobola okuga nti otaking over ebintu bino ne muganda saagala ononye buzibu nakubeera ndaba oli mulwadde osobola okufiira bwerere mu zino scandals ne muganda bino byesonyiwe tewaliwo oyinza kusinziira ku bitaking over bino ku lulwana lukka muzeeyi n'agenda era nsuubira teyadda kuba teyafuna backup era abaana ne babeera nga babeere mu maka gaabwe basigala nga bebali mu maka gaabwe nga be bateekamu abapangisa yadde ng'abaana baafunanga obutakkaanya ng'abaana olunaku lumu nagenda wautawulula entalo ne nvaawo na ssaawa mmeka musaawa ndoza nga mukaago gw'ekiro baana na baana kati baafunangamu obutakkaanya naddala obusente buno bwalinga buva mu nju emabega kaawo nga bubatabula waliwo baafunawo obukadde bwali busatu nga baneegaana ne babirwaniramu ne nzija era nengezaho okutawulula embeera eyo ne bakakkanya abamu ne bagaago nti funa wosula abaana bemanyi kati okusinga nnyo ana omuntu abadde kugundi komani wano ku kyalo Simon ne Swazi n'omuwala Nagawa dube tabaddeewo nnyo wano naye bano baana basatu babadde basinga okuva ku kyalo mu mbeera ebitambula ewaka waatundibwa bava batya mu mbeera y'okuba nti watawuluza entalo ezenkana nga bakyakaaniriza okupangisa okutuuka ku leba ey'okugamba nti baatundira amaka gaatata kakati bwe bamala okubeera mu gundi balwana olwa ssente baali balina gwe batadde mu nju ndoza bayavaawo miliyoni ssatu ng'ayingira kati ne zivaako olutalo lwali lw'amaanyi infact natuukawo Swazi ne musanga ayina n'ebiwundu ye nga balwanye olutalo lwali lw'amaanyi ne nzikakkanya embeera eyo ne baterera ekiro ekyo tusaddamu kuwulira lutalo nga bavuddewo nduzaawo bakolera disizoni bonna n'abaana ne bamama b'abaana abamu abaali bagira baga nti atutunde buli muntu afune ki sheya ye kuba kati ffe we tuli gundi yaffe tukola ki tetugasa kati mukusalawo okutunda obwo bwe baakolera ne disizoni egamba nti bagende ku ki ku DNA basobole okufuna ki obukakafu nti bonna baana ba Kafeero then olunaku lumu nali ndi mu kibuga eyo saaliwo ne bankubira essimu nga mawulire ndudde nga ngawulira nti bali mu katale batunda nenda okuwulira nga bankubira essimu nga bafunye ebbaya bulooka yankubira mwesiga bwe yaŋŋamba ne mubuuza ne muga nti abaana we bali nanga nti we bali ne ba administrator baabwe ne lawyer waabwe wa famire akola ki waali era ne muga nsiriwo naye raba mwami Sematimba mugende yali ku ofiisi mugende mukole ki bakola agreement era nasituka wano ne bagenda waka ne bakkaanya ne bakola agreement bali bakkaanyiza ne bbaya miliyoni 13 n'abawaako miliyoni 7 that very day ne basigala 5 kati kyenabulira nti abaana bonna bakkaanya sente ezo baziteresaani Simon aziteke ku akawunti balinde balance nga babalina ne ruza tusokola ki okudda bakakase buli omu nti afuna sente mutufu okukola ki ozifuna nga tetunafuka ku kya sente awo kye abaana aboogerwako wano abasazeewo okutunda baali bameka sijja kugenda nnyo ogundi nenze nabulira nti abaana bonna ne bamaama baabwe baalinga bakkaanyiza nti batunde okusalawo okukola ki okwewala okukaayana buli omu afune sheya ye ebundi gye nawulira era ne bagiteeka mu katale buddo naafu ne bagamba nti abalinga ba administrator bonna bakkaanyiza bakole ki batunde
sentebe ngojieko nagawa Simon Dube Neswazi eriyoka abana abalala bajanga mu nkaya nanga bachi ali ku level ya sentezi nezo pangisa abalala be wali sina gwenalabako era lunaje kutaso rutaro waliwo kati wabana wali obuzibe wali wali nyo kuchalo kati bali atenga pangama ati abasingo kaya atebe bali wera ntebafuna mugundi eno property ntu bajifuna mu Nino mwagamba wakanyiza na bana batunde. In fact, nzika saba ngama antiroya wabajideko. Ba administrator wakanyiza batunde. Nina kasaba sake mikono wono. Tutunulide emilioni zine sambwe za soko kujia. Ogambe zawe wa Simon. We sali. Neba kwa samu Simon. Nga wakanyiza bano. Nga gobesize. Mbaga anti ono Simon gobesize. Azikuwa atakura family. Aziteke kwa kaunti. Bali nde balansi. Bizida batemeteme fun enough Simon bwakwata sente ina afuna mwatengendo na tambula bona te bamanya tambula ye in fact amarobozo bamagajjanga batusokuleta balance wali ngabaga anti yate Swazi bali awe yabo nabakola lukujukuju kubaba ko sente ninga ne Swazi gatamanya tambula zani za Simon kati balance ono yali asigadde uchiba 13 tubale bukadde nkaaga bwaba we wabo Bwari bukade, chikumi ya satu, urubari basigadu bukade nkaga, nenga bayina kuba bloka. Baji yanga bloka bayina kuba bukade kumi. Katipapa wa sendezi nchite kizangabu basigaza kuba bukade mweka? Atano. Bukade data na ubibabu wa wawano, umuala nagawa. Urungana ya chacha nkalanyi, uruwachi cha Simon yukubura. Nga kiliza tau kiliza ganyana vio gante chisobu kaba, nabakozo kujo tubako sente. Nibini naka vio musaibara kabibabi panze bupanzi. Nagawa. We katine nkubira ku gundi nvampa gundi kuani baya usimu nenjogera naye nimubuze ibintu bino obitegedde bulungi nanga kitofu ibintu bitofu nimubuze bedde nade before winga nechifo babikoledde ulita sura kuona nachifo che kora gundi ayo nanga naye bitofu nanga bade before winga okay nimbakiza nimugamu kolechi gundi final agreement emalayo sente zam kati mwala nagawa ngaganyo kujjawa Achankala nyini banyina. Nemu kubile simu wano nagawa. Nasoka gana na yoko lachi. Ukujia. Nene munga nagawa. Wandize. Nze mkujita nga chiamani. Te wandi ganyi kujia. Wandize ne muku watagana. Kubanga urede mwatu unda. Enda gana ya soke. Likuwa mkono kunga mtu unda. Katine baba akubba. Mubwa mwako lachi. Baba bagu. Baba te baba boli baya. Mubwa mwatu unda. Nemu receiving a sentence za soka. So nemu gata chiti chuchu sachiri. Nanga machia manjala nzo kula bawe kanga abotibali iwo. Nimuga it's okay. Katibwa kula gundi eno. Nimuga na ye. Bumba muandika. Sente zine zono. Oru basi gadeba meka? Basatu. Nagawa. Simon tali iwo. Kubana bako mfami nze. Basi gadeo bano basatu. Katia basatu. Oru baga luka wana sente zino. Budi omu milioni kumina meka. Kumina tano. Etano. Bazi reservinga. Zigenda kula kubija. Walua watana wako marizwa kubija. Yuwa gendo kukola. Kati, 15, Dube yaliwo wano. Ngabazi zena hii. Yadai first time yangana, mula bako kukoro. Kakati, Neswazi nga wali. Kina famba gandhi wana, muko wende gana, hibu mba mga bana sende. Ezan naga wazomu zile kwa, nusagala mgeni nazo. Kwa manyeshi jio kudako. Ate chinzo kujanga papini nganze. Muko wende gana. Naga wayada chafunye, chimuta wanya, na isende zemu zile kwa. Yadani, zababara milioni 15, ezan naga wano. Ngabazi saku meza wano. Baline bagabane zaabwe nitano bazitwale zokora gundi yabo ki nino 15 nsigara nazo wa then uruvanyuma nagawa nankubire simu nimulagirira wendi najja nintula naye netwogera wenjogera ne nanga ndakubide kone ku mwami mandevu gwesimanyi mandevu nenga bangamba ye yali abera ne dube mukuza nanga ndakubide kera ne namu wabula namuganda achokora chichama orede mwakora chi mwatunda nemuganda ye Chitufu mwatu wanda. Katini kuhugani sawe. Echo kubini. Nemuga wabado ganyo kujia kusende zino. Ne Swazi wabako kuata sende zino wakena nazo. Wajia kubo vili demu hao. Nemuga na hibu kwato buka debobo na kumine butano. Inzo kutandika na watechi. Oburamu. Na kiliza. Nega kare kanzu kwati. Katini kugenda kumoroka woyaringa sende zini mmoroka. Katina linzi mua. Nenga mamu kwa nukwa anga ujumo yo. Nemuga kuata kugunika mwa sende. Katambi. Nimuga nkwatanga muwa sente. Era katambi ko wekali. Chimanya kaina. Nimuga nkwataka katambi ngono muwa sente. Na recordinga. Umwara nasoka. Na tatu jumoze mwe bintu bino. Nimuga reka sente zino bade bazimpa.
nsaini nze nga ndi sizinga sente gwe tobaddeewo era bonna bagenzi bamanyi sente nze ziri nakati gwe siberawo na evidence nga azikuwa bayinza okundabamu ebitundu ebalooza nnakoze eki naziri nemuga so leka bakulabe ngaozikola ki nemugabala ntandika omubaliremu ku emu 15 narisivinga sente ze nasibula sente be mu mbeere neyokugabana nga abaana abasatu abasigadde bagabana kigambi waliyo abaana abalala bo baasigala ku ki abaali bagambibwa okuba abaana baka kakati kyesimayira bani no munkutaana weya gundi ezo nabasabako copies ze bajja mu DNA zonna empapula ezo nebagamba nebanjukiramu photocopies nenzisigaza nga mbandaga gundi nga bwezifulumye eyinza okuba evidence okulaga gundi nga bwezikoze ki bwezifulumye zirejecti nze nti bano si bakafeero bano be baani beba Kafeero nebandaga nti ku DNA yazimbibwa ejeyo mwana ki omu era nebanga nti fun enough nti basanze ate nebali benyini abalala basigadde era nabo DNA zabo nabo tezikwatagana nti ono gandi bali muntu ki omu so undi wete bweyali so mu mbeera y'okugabana mwagoberera DNA results zaiziza singa bali bazinga bamaze okwete saba bamaze okonfirminga nti bebaki bebana batufu era nabagabana sa wa domusike yarondebwa side elite yarabikirako sikato yarabikako bagamba yindi bagali yagano kugenda mu DNA baganti yagano genda kale sentebe njagala tutunulire amakagana agatundibwa amakagali gacha pa gandaga gali gandaga wali yebyogerwe iyo ebyapa mu mbozi z'abantu abonna bakayagana eri abagamba nti nyine ekyapa kyawa no nyine ekyawa ali so mwene embeera wano tewali kyapa ndagana tewali okyapa yali ndagana tutunulire baya saidi ya baya mu kaseera kano nga bino byonna bitambula bigenda mu maaso in case nga bakoze DNA negambibwa okukolebwa kuba ekiriwo baagala kuziikula mugenzi bwe tuba tugoberedde ekyamateeka nga wegali mu kulambika kati olowooza singa basangayo abaana abaana abalala bayabeera takosebwa simanyi ba nakati we tuli baya nga batandisa okukaayana luli kuba twafuna hugu emirundi mingi n'abaana wali abaana abajja kuwa nebansanga wano nga bimaze byokubeerawo nebajja nebwe nayogera nabo nebaga nti nga temunagenda mugundi eno mu ntalo zino na kutandika kubisana gena mukoti mukamwa nti sosini mbunonya proof dala muli bana ba Kafeero mukamusoke mwe setting muddemu bwe kibanga zino ruza sibazizanya musoke muddemu mwe setting muddeyo ku DNA mu proving dala nti muli bana baki ngate muna gena mu talo zino nakubagana na maulire nimugana nyinzo kubagana na maulire still ne kiddamu ne kijja nga toli mwana waki nga to mazo kweteka mugune sio neko zeki so ne mbaga musoke munonye bukakafu nti muli bana ba Kafeero okumenya ukiri bani kibafurumye bimaru kikakasa ebidda kunsubira binzo bangu yee n'ebitongole binzo babu yambi okulwanura rundo tibinza kubulawo second le nono yagula nibanga ndi yagana kandi yali ready bamudize sentence ze yabawa tayina buzi eh baya nagandi banzitize sentence za sina buzi so mukasera kano nga campus onazo naza sars baba sasura abaana bo bafuna akasente kaabwe wenzira yo mu mbeera nga tuvyeko ekya sente ovuiki nakyo kituyamba mwene embeera abaana bano baalikoze eki okusinziira ku byolaba okusinziira nga kyenkugambye olwaleero tulina abaana kituufu olwaleero bw'otunulira omwana nga dubbe kizibu omubuusa busa nti si mwana wa Kafeero Simon kizibu omubuusa busa nti si mwana waani wa Kafeero especially aba babiri kizibu babu za buzanti sibana ba Kafeero akati bwanga bazimba DNA nze kulwange nga bazimba DNA abana bano ne bakwatagana bana abana nga ba muntu omu Kafeero ne baganti ya budde bali nze ndo zanti kyande bedde beta no butata wanya Kafeero muzikula badde bakwate bana abana abana abakodirwa ko DNA ne baganti bali muntu ki badde mbaji kebere ne bali abana bonna bana 10 abana badde mu DNA nga bajizimba Esokena abana. Katinga basatu bajizima de basatu bantu bachi bali muntu omu. Bibalo na mabalo abantu bafanana nyoka Kafeero. Bafula ngadala kitufu bakola chi bakwatagana. Ngadala ba gundi yem. Bademba jizimbe bademba kebera abana bona 15. Bwe bakwatagana ngaba manyanti bantu bazanya katemba. Bwe bagana ndiyo bakanyikwatagana kitufu kutufu kwa kafu bakoze chi.
kubasibe babasoso kukeberebwa ne basange banga gwe basoboza nti kitabo si yabazaala okusinga abadda mbino n'ogandi kuzikola waliwo ogundi gye bayinza okukozesa yakozesebwa luli gye bagamba nti bantu bagifera badde mubagikebere n'abantu awalala wonna we basobolaga wali nyuto nga bano sibe bakulembedde sibalina okunoola results bamanye nti mateeka ge gano na results nsuubira nti kiyinza okuyambako okusinga n'okudda mu kuzikula omuntu Mu mbeera nga abaana bano batunda ennyumba tulina abantu abanokolwayo mu kaseera kano kennyini waliwo omukyala Bisirikirwa yali omuganzi nyeri omugenzi then tutunuulira n'abantu ab'enjawulo abakuza bonna tewali yaliwo ng'abaana bano batunda ennyumba tewali yaliwo baali baana era Bisirikirwa teyalabikako mu nsonga ezo baali baana be bakkanya gundi yaabwe bingi nti baali myaka bonna basajja bakulu baali baana bokka tekwaliko muntu mulala tekwaliko muyimbi baali baana nga tutunuulira ku mutendera gwa LC efuga ekitundu ennyumba eno weesangibwa olwolabyeko ko baganda b'omugenzi nga balabiseeko keri LC ku nsonga ez'okulungamya abaana baabwe nga before luli nga bakyagira ku gundi saabalabako okujyako oluvannyuma lw'okutunda okugira gundi eyo waliwo mukyali yajja wano nga inayo n'akaana akawala akatototo nalabako abakyala no baalinga babiri abagaa nti bamaama b'abaana era nga be bamu ku bakompulayininga be bajjako wano mu ofiisi naye nga before nga tebanaa kutunda gundi nali sina muntu gwenda bimulala era wali tiwali wa luganda yali azzeemu kujja ku kyambeera kyaman kujja ku kompulayininga ku nnyumba eyo bakugaa nti alina kyabanja nga tuva ku nsonga zino twebaza okulambikako kuno okw'enjawulo nsaba owereyo ddala obubaka bw'obusembayo ku nsonga z'omugenzi Kafeero n'ennyumba ye n'abaana be bonna naye bezikwatako nga tetunadda ku sayidi ya kyalo kwogerako ku kyalo kyaffe kino ensonga za Kafeero z'abaana kituufu bituluma nnyo ffenna ate those things happen ffenna twesanga nga bangi olwalo nze nyinza okugamba kati nkugulira nga ssentebe nze banzaalidde ku kyalo kuno kwe nkulidde kati nkimanyi from A to Z ewa Kafeero okasi owali ekizibu ekyo nyinza okugamba nti ebbanga lituwanga dosobola okutuuka awo muntu nagga nti omanyi mu maka ga muhami gundi omwana gundi si waawo ekituufu oli asobola okugamba naabo n'omutunulira ng'olaba mwawufu mu baana baawo ne bakugamba nti mwana wa gundi ng'era olaba afaananewooli gye bakola ki oyinza okuga nti mangi galinga ataano naye abantu bangi bagumiikiriza bugumiikiriza ate abantu abamu babireka mu biwandiiko ebintu birabyeko wano emirundi egiwera oli n'amaliriza ng'ate si kiwandiiko naga n'omwana gundi si wange ninga wanawanga denga akirise kukuuma bufumbo kukuuma maka butata wana you never know inzo kasanga ne Kafeero kyeyakola ki kyeyakola nga yaleka bulesi nze nalina ku mwami omu twali kulumbe nga yagamba ne kiramo kyange bakireka bakire bakisoma nga sinaziikwa ne basoma ekiramo ninga omwana gwabadde awangala naye gwayagala nnyo nga yamugulira n'enju yamuzimbira n'amaka yamuzigulira emmotoka n'amuzimbira enju nga namusomesa n'amakerera amazeeyo nanga ndi mwana gundi tagabananga ku mali yange si wange nga si wuwe ninga buli omu yali amanyi nti Musika wa Haji so nga yalekawo kitiibwa ky'amaka kukuuma n'abirekawo nga bukyoba so ne Kafeero you never know ayinza okubeerawo nga yali amanyi sigamba nti kibaana si ba Kafeero noyinza okusanga yali akikola ki by the way ebiseera ebimu bw'otunulira message za Kafeero ziyayina nga mu nnyimba ze oyinza ozitunula olusi nga zikwatagana ku mbeera eno message nyingi bw'oba nga nnyimba osobola ozigyamu makulu nyingi message zeyateekanga mu nnyimba ze ezinza okukwatagana n'embeera eno so mukyonna ngamba abaana babeere bakkakkamu gundi esinga obulungi nze gye ndowooza bwe kiba okujja nga baga nti kino kifo ekyakolebwa mu mateeka ga DNA ne bwe kiba nga mu mateeka ga DNA kino ekyakolebwa ng'osobola okuzimbira DNA ku baana abaliwo bwe banga baneekwataganya basatu ddala nga ntuufu nze mbagamba ekintu kimu baddeyo bakozese methodi eno awantu awatuufu bwe balowooza nti bwe watuufu bafulumiriza bwe neekwatagana neri nga bamanya nti kyekituufu bali kye baakola bwene yawukana ku kiri nga tumanya nti bali baateeka komedi muki mu nsonga eno so tuleme okutawanya omufu na byonna bamuleka awummule ate nabo kyongera kubaawula tekireka mirembe so kyensaba kyokka abaana n'abafamire baleme kukuma mu bantu bano muliro n'emikwano gireme kukuma mu bantu bano muliro wabula gino onyukula nti ensonga eno bagimala mu buntu ssentebe ku nsonga z'ekyalo kyaffe kino reza b era wano wennyini weeradala abaana uganda obubaka ekyalo kiri mu mbeera ki abatuuze beeyisa batya kusomooza ki okuli ku kyalo ekyalo kibadde si kibi okutwaliza wamu okujjako ennaku zino kati tutandise kufunamu obubbi naddala obubbi obwa scrap okujja oli ajja n'alinnya ekikomera naye ng'alinnya ekikomera ng'anonye wirubaaro ng'anonye mutayimbwa gwalengera munda mu kikomera nina olwali omujasaava okujja wano mu butuufu aŋŋambe naŋŋa nti
ngobusungu bwasungu okulya sikubera ndi bamubye ni yewunya muntu yabuse kuyingira kikomera ake nabayo wirubaro so tufunya bibi wachi wa scrap. Secondly, n'abantu bafabamu ba misbehaving na dalaba zadde tebamanyi nkwata y'abana na dalaba kubana bebatazala baina mu bulumi rwalo kati wetuli wano na case eri ku police ningo muzadde msaje ya veri na aleto mwana we omuchala aberawo omuchala ina abana babalenzi babiri abalenzi ne bamaliriza ngabaze kuona omwana myaka 14 ngabamukozesa musonga zo kufumbo na muva kono na mudda kati mwana atuko kubera mbere paka tutafunya information leto abakwata ku sana mtu basa ku police. So ebyo nanyongera kubiriza abantu b'ekitundu si ba yurezabo kukaba na Uganda tufeyo na dala kubana emyaka emitejo bora bo mwana nofuna information niyo nekwata ku mwana ngaisi ba mumbere please tusitukiremu na dala ngo oli muzadde oli no mutumo gwo buzadde tusitukiremu ate na mmwa abamu abawulira oli mekubera nti oli mukwano gwo naye kitufu kibere kitufu mukwano gwo babakoze ensobi tukirize nti yakoze ensobi tuleme ku blaming ngo kuba wagira mukwano gwo kandi akati bakute wachi no tubere fena ngati no mulume ogutumirwa ebitundu byaffe ne family ne generation nje tuzimba umwana babanywa mwenge nga kukedde ku macha mugambe ku please cyokora kicyamo tatuganye kunywa ne ubude bonywe de mbubi umwana babanywa njaga mu buri ndeyo cyokora kibi gye kikutwara wabi tuleme kusura gwa nagamba olokuba generation yeyo yabakiyaye no tubaburire urwebyo urarwinze kitunanga ganti kinkwata ko obagonoga ntabana bange mbakumi de mu kikomera bali aba wali tibankwata ko ne sometimes kinzo kujya ne kikwata ko urwenso nganti ono uwo gwo 10 ndi mukikomera gwo werere makere na ki ayinzo kubanga ayita wali ono gwo gayaliride namukuba akatayimba so chabe inyo kubera ngatufayo okugema kusinga kuwonya sentebe maliza na kano teka teka ki kusaide yenkula akulana omuntu wa reza biza ayinzo okusoro nkula akulana ki gemutuse ko nga reza nkula akulana je tuina banga tuina twakamala mbukulembeze emyaka ebiri tugeza ko kwataganya abantu bafunurwa runtu badene meeting ku macha wano eya ba VHT ugeza ko kutanga tandikide ku byobulamu tufuna ba VHT ugeza ko ba traininga babenga batu yamba ko kutegera mu bitundu abantu bafabalalira mu mayumba kuwe mabega ko twafuna ko kurusisira wano tuluteka teka olw'ebyobulamu ne twagenda okumaliriza olusisira nga tuli mu bantu ndoza lukaga plus abajanja bidwa nga abantu bayine ndwa dezinja ulo ne bali mu mayumba tebamanyi tebachi obati republic temanyi nti barwa datenga no buyambi obutuka marwa tubakola ki tebabulina era mu nsonge eyo kyovula ntusazeewo ne tutandikawo ne kibiina ekyebyobulamu tulina omukyala mukyala Rose Kiwanuka ne timu endala y'abasawo basawo baffe ne tubamobilize nga mu kitundu muno batuyambeko tukwatagane nabo nga bali wansi wa LC okubeera nga tuyambibwako buli omu okutuyamba mu bumanyi bw'alina era tutula nabo mu meeting sikati ne ku Saturday tugenda kukola bulungi bwansi nga tutandikira ku mukyanga n'abasawo kuyonja nga batusomesa n'abantu omugaso gw'obuyonjo ne COVID bino byonna bye tugenda tubibuulira abantu so mu nkulaakulana ebisigadde development nga bomanyi ffe bwetwali tutandika ofiisi eno nga bwogiraba tetulina kye twafuna kugamba tukisanzeewo ne byonna bye tulina tutandise bitandike ezentebe olwali tulina entebe 15 naye tuzigaba bugabe batuze za bwerere bazinola bunonyi urawo tulina muzindalo guli twaguteka oguyamba abantu kulanga kutuza birozo by'abantu bafunye bizibu gundi iyo tayo gundi photocopying machine tujifunye so tugenda tugeza okukola ebintu ngebyo bya community bingi bye twagala okutuuka naye embeera yekya nabakuterera bulungi amakubu gano nga twakajja mukulembeze twamobilize nga nituyita mubatuuze ntugayisa mu tractor nga boogalabye ntugayisa mu tractor ntugalima kati ennaku zino twazze mututeme emyalo galongoza twagala tuga maintaining with time tulooza n'okumobilize nga tugasibe n'amayinja nga tukwatagana n'abatuuze baffe so zenkulaakulana zitwagala nga tukwatagana ne community mu byobulamu bisigadde makubo kasagaba malungi bisigadde bisobolokolaki n'abavubuka abafu basomesa obbalaga obubi obuli mu bintu bino bye bakozesa ku byobulwadde bonna so the plan is tulinanga yarusi so tetugenda kubanga tusoka waawo tubadde ne ssentebe Sali Muhammad ng'era yatwala ekitundu kino ekya Reza B naye nga enteekateeka etandikira wano nnyini mu woofiisi ye nti ebirabwako birabwako olwawo okusanga woofiisi ey'ekikawo ekiti ku mutendero gwa LC1 naye nga tukwebaliza olw'enteekateeka ennungi ennyo era ng'olabye nti n'okulungamya eri famire y'omu ku eyali omutuuze we nga mugenzi Paul Kafeero naye agikutte mu mbeera ya kintu kikulu nnyo ate era ya buzadde okulaba nti abedde
kuliko nembere ezenja uzalambise cheki no kuba akikolebwa okulabanga embere eno ebera nga enogerwa eddagala tujja obizigemanya gange nkugamba nti twekumire ko ku programs za fezo na ezenja uru tuchagena maso no kubanga tukutusiza obaka kwechi nyinyi choyagala kuberanga omanya sente bensaba abano enyinyi tiwe tuliba tukwetaze era tata otutegekiranga yakasera ndavairabu sina buzibu okujja ko munga kusanze dunia yanga banyinga ndi wala ne alhamdulillah kati mukubye ndi bwebajja ne kastamu nga mentegere ndo alwo kyetagisa kastamba mbitunde biriranyi wano era mvuga nenzi jo mtu kastaba nga gumikiriza sirina buzibu necho we wa sente we watu wa tulungamizo na kolalero tumwe bazalo obuddewe nawe tukwe bazo kubira nti obaddo tambula na fe momboze eno chiwo ina cho jifunyemu nenga akatusabire wamu Katonda belenga atuyamba tutuke ku ntiko ya mazima atera no bwenkanya mu nsonga zino zibelenga tezikakana tukuume ekitiibwa ky'omugenzi akumata kumira mpera.